Anajyo sinzira okubanga kumukutu kuli tugamba subscribinga onyige naka akadosobola kubanga ofuna amawulire agenda maso mu ggwanga. Yeso naku olwaleero amawulire ge tukuleetedde ge mawulire agava mu Supreme Court ne baloya ab'enjawulo. Yes, Uganda Law Society nga kino kye kibiina ekitwala baloya mu ggwanga Uganda kyaddaaki kivuddeyo ne kibanga kikangudde ku ddoboozi. Ekibiina kino kivuddeyo ne kibanga kidabula baloyers abamu ne ba members of the public abamu eranga kyekuusa ku petition baloya ba Bobi Wine bavaayo ne babanga bakola against President Museveni. Ulira ekibiina kino ku lwokubiri kyavuddeyo president wacho amanyiddwa nga Phiona Wall Nabasa yavuddeyo nabanga agamba nti ekikolwa kino si kirungi abantu ne bano baloya kyebakola. Kwanga bavuddeyo na agamba nti bavuddeyo ne batyobola ekitiibwa kya Supreme Court. Obulira Supreme Court kooti ekyasinze okuba eya waggulu wana mu ggwanga Uganda nti engeri gye batyoboddemu ekitiibwa kyabwe ebigambo bye bajogeredde biragira ddala nti tebali ki tebali professional. Obulira omukyalo ono ayogedde ebigambo bingi nnyo wano era n'avaayo nti waliwo obuwayiro mu constitution efuga judiciary bwe bagezezzaako obutagoberera. N'avaayo n'amenya baloya bano n'agamba baloya bano balina okuvaayo bayige kye bayita amateeka. Mu baloya bano mulimu Anthony Wameri, abasinga bonna ba Bobi Wine, mulimu Medadi Segona, Shamim Malende, Erias Lukwago, Mwadanku Nyingi, Abdallah Kiwanuka, Asumani Basalirwa. Owulira n'avaayo n'agamba nti bavuddeyo ne ba blackmailinga ekifaananyi kya Supreme Court. Ne bagamba nti woba oyina ekizibu ne Supreme Court yita mitendera emituufu owaabe ng'owaabira oyo ofiisa mu Supreme Court gw'olabanga emirimu gye tagikoze nga w'alina kkola ki nga bw'alina gikola. Okusinga okuvaayo ne mubaako ebigambo bye mwogera ebireetedde like public oba abantu ba bulijjo okutandika obutasa kitiibwa mu kkooti ne Supreme Court nga mutyoboola eddembe lyabwe. Owulira omukyalo ono ayogedde ebigambo bino nga mukambwe nnyo. Owulira n'agamba nti if anybody has issues to raise against the judges, court is the way to do it. If anyone thinks they can intimidate, blackmail or induce with the favors the chief justice, they are headed for a crash. Owulira n'agamba nti teri muntu yenna alina lukusa kutyoboola Supreme Court. Owulira naye ng'ate ffenna tukimanyi bino byonna biva ku petition ya Bobi Wine. Omukulu ye yagi withdrawing olw'ensonga nti yalabanga bano abakulu bo basaidinze ofuki ye nga ye nga Bobi Wine yabagamba nti ye ebya kkooti biki ye kyayagala kulabisa buli department mu gavumenti muno kugirabisa nti byekola tekola ki tebitegeera oba eyina gweweereza. Era omukulu ono Bobi Wine Steve ejjo amawulire gafulumye nti abakulu ba chief justices bano basobodde okubanga baagala ogendako wali eshengeni okusobola okubanga beetaba mugundi ya ba lawyers ba chief justice ab'enjawulo naye babamye visa. Owulira omukulu Segirinya update eyo yagirese tebabya babamye visa olw'ensonga nti wabaddewo embeera etali ntuufu bo tebabagaanye n'ensenza endala ezisinga bajajezi baazo bagenze wali Amsterdam okusobola okubanga bakola ki ba representinga. So omukyalo oyo avuddeyo shani Wall n'avaayo nabanga anyonyola bannayuganda nti mulekeraawo okutyoboola eddembe ya Supreme Court, mulekeraawo okujyogerera amafuukule yo ekyaliwo okuyamba bannayuganda. Tetumanyi oba naye byayogedde bituufu oba kiki naye nga ye bw'atyo bw'alabudde abantu ba bulijjo. Musse mu Supreme Court ekitiibwa. Likinga, commentinga, subscribinga.